Sex tayamba, munoonye sente, sex abeeyone. Ne bwogamba Emmengo kati waliwo, so si bipya. It's not even an app, it's a website. Which website was designed for what? It was designed for tourism. Era ba escorts abaasooka babanga baba tourists. Kati obusegu bwe bwagenda bukula ne batandika okubanga buli area mulimu, waliwo abali e Masaka, waliwo abali e Mubende, kati buli kifo kyonna mu Uganda. Show tuli ku Thunder Media, gwe mukutu kw'osinziira okubeera ng'ate otulaba munnaffe yonna gy'oli, ssaako ne Ebron Media, mugende mumuwagireko munnaffe naye. Ebron Media. Yep. Sebo, aba Ebron, abantu bawagire nnyo abantu abatandika emirimu emirungi. Kituufu ekyo. Oli bw'atandika omulimu omulungi mumuwagire. Temulina option, kubanga ebibi bye mulina tebijja fuuka birungi. All right. Ontegere, twakoowa okutubulira obubina ne shape zaabwo neki netwala kasasiro yonna. It's high time, ebbanga liyiseewo. Leero ngo ozze oli mukambwe. Anti gwe waleeta wano gundi atandike okuwemulawemula abantu, oza ndi musanyufu. Anyway, kati tubuuze ku bantu. Wamma muli mutya abali ku Ebron Media ne Sanda Media? Ono Sanda Media yonooneka, aleeta Sky Soldier n'atandika okubuulira abantu okukola sex omungi. Sex tayamba, munoonye sente, sex abeeyone. Kati Sky Soldier kukwatirako wa? Wamukyaza ku mukutu, ate nga nange onkyazaako. Nze nsomesa abantu bya mmwanyi. Lwaki Sky Soldier takuwa ebikazi n'obitwala ewammwe nga nze wakima mmwanyi wange? Abalaba emmwanyi balaba emmwanyi. N'abalaba Sky Soldier ng'agamba Kati ye Sky Soldier yakuwaki? Nze nakuwa emmwanyi, emmwanyi zange, nakuwa emmwanyi zange 5, zatandise n'okubala ewuwo. Sky Soldier yakuwaki? Yakuwa ebikazi ebikuzaalira abaana? Ye yakuwa abakazi? Ye yakuwa abakazi, Sky Soldier? Tusomesa ggwanga. Osomesa ki? Okusomesa obusegu obwobwerere? Kati obo tetubadde off camera noŋŋamba naawe wagenze ku app Sky Soldier. Nedda ssebo, nedda ssebo, nze yo app ngimanyi, seetaaga kusooka gigendako. Sky Soldier si yagiŋŋambye. Ebyo byowulira bye escort nankani kasasiro byonna, ebyo bye escort. It's a website, it's not even an app, it's a website. Which website was designed for what? It was designed for tourism. Era ba escorts abaasooka babanga baba tourists. Kati obusegu bwe bwagenda bukula ne batandika okubanga buli area mulimu, waliwo abali e Masaka, waliwo abali e Mubende, kati buli kifo kyonna mu Uganda waliwo ba escorts abaawo. It is a website. Era gwe omuwala gwogendayo ne weewandiisaayo nga escort, n'oteekayo erinnya lyo, n'oteekayo ekikulu ky'escort. Lwakuba ti ennaku zo byayo mwabyonoona, kati abaliyo bamalaaya. Naye nga escort luli edda yabeeranga escort. Yali ategeeza ki? Kati kankubulire ku escorts abo. Era Sky Soldier yaye byaliko tabimanyi. Abo badde bamalaaya b'omu Katanga ne babapakira ku gundi kwezo ku website. Naye nga ekikulu kya escorts luli edda, bw'okimanyi nti waliwo nga wabo n'abakyala be bapangisa, eh? Ku mukolo nga ogenda omukutte bwoti, naye nga si mukazi wo. Ontegedde? Abo nabawulirako, Ng'omulimu nabalaba. Omulimu ogumulese gwe guno. Kuwerekerako. Meeting, oyinza okuba oyagala kugenda mu meeting, naye nga oyagala kugendako n'omukyala. Akolenga mukyala wo. Aha, oyagala kukutula mulimu, "This is my wife," n'ogenda n'olugezigezi. Naye nga kyaggwerangawa? Tekyaggwanga business. Bali babanga ba professionals. Ba escort abo abamu babeeranga na ba accountants, babanga balina emirimu egy'amaanyi. Kati gwani agambye nti kuba tekuliiko ba accountant? Bakubire, tebakuwadde enamba? Bakubire olabe oba balina kye bamanyi ekirala. Era oyogera bibiri, nakubuuza mmeka mu loogi yawa eyo wala gy'oli bye babeeramu. Naye nga ba escorts edda byali birala. Kati ono ye gundi balage bamuwadde sente. Oyo Sky Soldier temumuzanyirako. Jjukira yagenda mu campaign tebamusasula, NRM tobamanyi obubbi bwabwe, tebamusasulanga. Sha, omusajja yava mu campaign ng'aguzeemu n'emmotoka. Emmotoka ki eri enkadde gy'atakyavuga nakuvuga? Yagula emmotoka eringanga essanja nkadde enzibu, mu kifo ky'okunywa amafuta enywa parafiini. Sky Soldier mu kiseera kyalimu kizibu nnyo. Kakati ndowooza ebikazi byamugambye nti omukutu tetukyafuna bakasitoma, genda ogulange. Nkubuulidde. Yakubye akalango. Yakubye kalango. Golooza musiru bwe Sky Soldier, bw'oba onoonya abasiru oyinza omutwala. Ako yabadde kalango. Yasasuddwa. Bamalaaya bamuwadde ssente, ajja ayonoone society yaffe. Sky Soldier totumanyiira, please. That is a website tugimanyi ffenna, naye tetugikozesa bwe tutyo nga gwe bw'ogikozesa. Gw'ojjako bamalaaya, waliwo ba escorts, nkugambe ba escorts batandikira ku mu tourism. Ontegedde? Yep. Tourism. It was something for tourism sector only. Leeta bamalaaya ne bagenda nga bagikola ki, nga bagyesonsekamu. So leka tuleme kwonoona society yaffe mu bya kisiru. Bano bamalaaya beekatanga, ontegedde? Ah, muli temuli bakatanga bokka. Ah, beekatanga. Wonna gwe oteekamu buteesi nti Muyenga, Kyenkugamba. Kololo, Eh. kiki. Eh. Eh. Era ba escorts abali professional akubuuza, oyagala ki? Ontegedde? Yep. Oyagala ki? Muyinza okuba nga mugenda bugenzi ku party, ogenda ku Restaurant Rhyme, nga wetagayo omuntu omukyala, a woman figure to walk around with you, nga kyomwetaza kyokka omutwale. Era ye nakugamba nti ogenda kumpa 150,000 oba ameka. Oba abiri. Oba abiri. Era bali babanga babbeeyi, si be bano ab'ebiri ekitundu, bali babanga babbeeyi. N'ogenda n'otambula nakakyala akakabi, n'otambula n'ogenda emunyonyo ne weeyagala ne weemoolamwolamu awo, biki biki biki, no extras. N'agenda abo oba oyagala extra, nga muwulira mutuuse ku level ekwatagana, nga mukwataganamu, ng'abeerawo ennaku nga 2 oba 3. Aye ne wano erawo ki? Ah, bano bamalaya naawe. Bano bempulira balamuza nolamuza. Ah, Sky Soldier akusse ggwe. Oyo Sky Soldier. Ah, ah, akusse. Tatandika ebyekisiru okwonoona society yaffe, please. Ali mu kulanga bakyaliibe bamuwadde sente. Sky Soldier, ogwo omukutu gwawadde Sky Soldier sente agende alange. Temuddaawo kulowooza nti nno alina ekyamagezi kyali mu kukola. Jukira ate mwavu kati, but it is a tool that you can use to create a way to go, not the other way round, because bw'oddira social media nti gyekutwala gy'olaga. Sky Soldier ye ng'ajja ng'akulaga ba escorts, ng'akulaga bamalaaya, ng'odda ku ebyo, naye ng'ate kuliko ku social media ebintu ebyamagezi ebisinga okuyigiriza abantu. Nojja naawe n'otula, "Eh, nalabye ng'oswadde, waswadde nnyo kisajja gwe, ekisajja kikulu, tolina magezi." Naawe obeera otya ku social media n'otuula ng'owuliriza ku Sky Soldier akwana abakazi, agira agula bamalaaya, naawe n'owuliriza abyogera, ensi yonna egule bamalaaya? Oli kisajja, waswadde, oswadde, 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 ensi yonna ekulabe, oswadde, oswadde. Nakulabye negamba ekisajja kyae kiswadde. Tosobola kuddira, tozza akasajja ako wano, tozza akasajja ako, tokakomyawo, tokakomyawo. Kati Katwale eri obusiru, tokakomyawo. Kati mbuuza, Eh. social media bagikolera bagezi bokka babeera bagibeerako? Ba Sky Soldier tebalina gibeerako? Gwani agambye nti Sky Soldier musiru? Sky Soldier Gwali mugamba. Ali mukola bizinensi enfu mu kifo ekikyamu. Teyakutteyo bizinesi ye? Awo Teyakutteyo? Bye byebusiru bye mubeeramu. Esi banaye munyambe, muwandikawo wansi mugambe nti kasisajja ekyo kyaswadde. Kankubuulire, eyo ensobi gye musinga okukola. Nze omanyi lwaki siwemula nasomesa wano ku gundi? I cannot koto in that poho. Tebitegerekeka, tekisoboka, kikyamu. Ebyo bya mu kisenge. Ye Sky Soldier bw'aba alina gwalumirirwa, amulagireko wali ku ssimu ye nti olaba. Osobola ofuna. Osobola ofuna, si wano ku public domain. Kakati Kiki kyenkugamba? wemubeera musoma eyo mu ogiyise community development. Community development. Bwemubeera musoma eyo mu community development, babagamba nti community abasiru mulina obbagobamu? Aa, Eh. batugamba Oba nabo mulina wuliriza, obbabeezaamu mu you community? cannot confirm nti Sky Soldier musiru, kubanga omusiru tasobola kubanga amanyi neyo app, ontegedde? Naye direction, Ate ndaba omwesimyeeko. wuliriza, direction, nkugamba it's just direction, nti osobola nagambye dda naawe nokkiriziganya nange, not every good thing is right. Kadde mu Luganda. Si buli kirungi nti Eh. kituufu. Eh, kati gwe oli mukuntendera kirungi nti bannange kyo yakutteyo, yakutteyo. Kati okukwatayo kyekirungi, kubanga era okola ekwateyo, naye ng'emaze okukwatayo, lwaki togiweerezako ne ku maama wo n'alabako? Maama wo talina, mugambe, "Maama, nakoze eno." Maama wo gyali, teweegaana nti taliyo, gyali mumanyi. Kati mutugimuwe, omugambe, "Maama, nkoze show." Ne Sky Soldier. Nkoze show. Naye nakoze eno ne Sky Soldier mulabe. N'ogiteeka wali ne ku TV. Ku TV ne mubeere waka n'okola oti. Noga maama ondaba. Ezo program baba bazikolera mmwe. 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 Mmwe Obote. Okimanyi ddagala yogera. Era yakunyumiddewo. Nedda teyannyumidde yadde akatono. Naye kati no kankugambe nze sajirana ku YouTube nagiye bino basazesaze agenza Sky Soldier agamba ati nvaako nvaako tetukyongerayo tukireka tulekukipushinga ate ati nekubuulidde. Eh? So kyekyo kyebaye naye abantu bayige not every good thing is right. Ate Sky Soldier simunenya, but I'm just trying to say nti tulwane okulaba nti tugattako tuleme tutoolako. Ontegedde? Kubanga Sky Soldier kati mwana muto, tanaba kuzaala. Eh? Ajja tuuka ekiseera. Nedda, alina abaana kati. Musajja. Tanaba kuzaala baana bakulu nnyo. Musajja oyagala mugerera luzaalo luzaalo. Wuliriza, wuliriza. Sky Soldier mu mbeera yonna oba alina abaana, alina batono, najja weza abangi. Ntegedde? Anaasanyuka nga bamuteereddeko wali nga bamulaga daddy nti daddy yeggwe wano. Eh? Okategedde? Yeggwe wano nga byayogera babitegeera bulungi. So mugende mpola, don't be excited. Excitement emere kubakola ki? Kubatwala speed nene. Kubeera nti excitement, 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 nti mwe buli kyemulaba mulowooza kirungi. Mutandise okugamba nti social media is a way to go. Social media is not a way to go. Social media is a tool. Tool yonna mugikozesa buki bukozesa. Buli lwova buli lwokkiriza tool ekukozese, kitegeeza gwe ofuuse tool. Okategedde? Yeah. Kitegeeza gwe ofuuse ki? Tool. Ontegedde bulungi nnyo? Kitegeeza emundu egenda, emundu yennyini gy'okutte egenda kukuba essasi mu kigere. Kati ye social media. Alright. Siibula abatulaba, mwami Obote. Abatulaba twagala okubeebaza okuba nti Ebron Media, twagala okubeebaza okuba nti mutulaba. Nedda, tupushinga guno gwe muto, guli ogugwo gwakula ne gwakaddiwa dda, olaba guleeta ne escorts gwa tabbu. Eh, ah, Sanda Media namwe tubaagala nnyo, mwebale nnyo. Kale n'oteekako emmwanyi zaffe, kyokka n'oteekako n'ebisi.